Kambabulire, teri muntu yenna oba kibiina kyonna kya bufuzi oba kibiina ekifaanana kitya ekisikiriza abasiwuufu b'empisa okukyegattako okuggyako ng'ekibiina ekyo kyo kyennyini oba abakulembeze baakyo battira eriiso ku kusiwuuka empisa. Era mwetegerezanga nnyo omuntu oba ekibiina kyonna kya bufuzi oba ekibiina ekirala abakulembeze baakyo enneeyisa gye beeyisaamu ng'aba bali ku lusegere basiwuusa empisa. Kasita mulaba ng'abakulembeze nga basiriikiridde nga balinga abatalabye kigenda mu maaso oba nga beebalankanya, mumanyanga nti obusiwuufu bw'empisa obwo tebabulinaako buzibu. Ate mbategeeza, eyo gye tulaga ate ebbanga si ddene nnyo okuva wano we tuli. Uganda tegenda kuddayo kufugibwa muntu yenna alina busiwuufu bwa mpisa, omuntu ayimirira n'avuma abantu. Bannayuganda eruddeyo, tukooyeeyo. N'olwekyo bwe muba musiwuuka empisa mukimanye nti abantu beetegereza, nze mbabuulidde. Omuntu kasita asiriikirira nga waliwo obusiwuufu bw'empisa mumanya, naye kennyini ayinza okuba nga musiwuufu wa mpisa oba ng'okusiwuuka empisa okwo takulabamu buzibu. Nze eyo ndowooza yange mbabuulidde, nze ng'omuntu saagala muntu yenna asiwuuka mpisa avuma abantu kunfuga. Mwinza okuba mukkiriza ekyo, naye nze sikyagala. Era tukooye abasiwuufu b'empisa ku buli sayidi nno gye bali, era n'okusiriikirira okwo kwenjogeddeko ku buli sayidi gye kuli. Nze ngenze nkwetegereza kwenjogera ebyange nga munvuma, naye nze mbabuulira abasiwuufu b'empisa tebagenda kufuga ggwanga lino, nze mbagambye.